gamba sharinga kubanga gano maulire gasanyu era yita mwanyoko yita mama o yita tatao kubanga Fred Kajubirumbye alias Kemiko Ali abachigato baffe betwasindike take bamaze okumuzuula era ne boogera naye yobata geza nti Fred Kajubirumbye Fred Kajubirumbye amaze okuzuulibwa ngera ngenda babuulira ekifo waali tuwebaze Katonda tukube takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar kubanga abakatuliki mugambe mukama yebazibwe mukama wa buyinza bannange teacher amaze okuzuulibwa kakati njagala musharinge video mbabuulire kiche kiriwo ku teacher Fred Kajubirumbye tetwagadde babuulira mawulire ntiri muganda waffe nkunyingi muwada timu eri ku ground yamuyise ne bagenda mugwanga erya Buturuki kunyingi muwada bwe yatuse mugwanga erya Buturuki maganda bange nakwatagana ne munnamateeka gwe twabagamba nti ali ku nsonga eno esawa eno muganda wa Fred Kajubirumbye alias Kemiko Ali amaze okuzuulibwa mu kifo kyali eranga ali ku kifo kye bayita Koa Chervi Ridge Foreigners Detention Center kanchide mbulunji teacher Fred Kajubirumbye alias Kemiko Ali ali ku kitundu kye bayita Koa Chervi Ridge Foreigners Detention Center. Eranga teacher Fred Kajubirumbye awazuliddwa baganda banga akyali mulamu. Ngera embeera si nnungi kubanga ekifo abadde akikyaye nga bonmanyi bonabeera mu kifo ebbanga bwe lityo ne liyita ng'akikyaye era nga bano abamukwata bategeezezza bulungi nti Fred Kajubirumbye bonga bo bali mu government y'ettake. Iranga government yetake bajiwa olukusa nga bagamba bamusibe emyezi mukaga mbo aliokaberewo era tubategeza nti teacher Fred Kajubirumbye erimu kubiteseddwako nga asaba nasaba ayagale dembe nasaba nti singa basobola okumuyiyiza ensendala bannamateeka bano aboogedde naye era teacher Fred Kajubirumbye teacherffe omulungi bannange mukama yebaziwe mukama mulungi kubanga Lumbuye kati banna Uganda abakadde abali mu malwaliro abalwala abakubibwa zi stroke bannange banji badde baafa lwa teacher Fred Kajubirumbye amaze okuzuulibwa nze nabagamba mbaleetera amawulire agali ku source era nabagambye waliwo kyendeeta ne mbagamba ndi mu prosesi ne mbagamba waliwo ekitambula olwo bwe nvudde ku live eyasoose kaakati nsaba musharinge video kubanga ngenda bawa ata amawulire agasinga ku ago amalungi teacher Fred Kajubirumbye yebazizza nnyo abo bonna abakoze ku safety ye ababanjisa gavumenti y'omumpembe yoerite abura Museveni okulabanga mumubanja teacher Fred Kajubirumbye tebamukkiriza kuba simu ekyo mukiddemu bali abatambuza ka audio akobulimba teacher Fred Kajubirumbye wano wali we bayita Koa Chervi Viviriji Foreigners Detention Center tebakiriza kuba simu tebakiriza kuba kifananyi tebakiriza ne nkunyinje muwada ne bannamateeka baffe abe kusifu betwaweereza mu Buturuki bamaze okulaba ku teacher Fred Kajubirumbye ne bakakasa nti ali awo baganda bange abakuba takbiri mujikube kubanga mukama mulungi mukama wa kitiibwa mukaiba nange nkoleki bannange essanyu lye nnina awo nno kale n'ali akamere akamere kabadde tekagenda otulote tulabika baganda bange njabategeza nti teacher Fred Kajubirumbye amaze okuzuulibwa naye nga teacher Fred Kajubirumbye babala kyekino ani akuba abasajja kye babala kyekino kye najja ne mbagamba nti ba planning okumusiba emyezi mukaaga nga we bamuteekako ebisango ebinene abeereeyo era agambye tulwane wano tekinnaggwa baganda bange bannange wano tekinnaggwa bana abasajja baagala okusiba Fred Kajubirumbye emyezi mukaaga era asabye bannamateeka be n'abagamba please and please n'akiddamu mulwane nve wano kubanga abasajja baakuteekawo emyezi mukaaga
Bobale miezi mukaga, Lumbuye abavayo gwa kubiri mwaka gujja, ekitajja kusoboka. Kubanga mission biri abiri mugumute nagwa. Era abasajja kati abamu batandise okutya. Era abasajja batandise okupipira, bagamba abasajja benna basigamba ko ba private investigators, abasajja betwasindika bannamateeka ku ground, ababadde batambula door to door okulaba nga banonya Fred Kajubi Lumbuye, abasajja bamuzudde. Muve mu bye mabega, mbwate mama yaloga gundi, ate tata yakola ki kati sawa zino, mukama mumwebaze, mukama mumwebaze. Teacher Fred Kajubi Lumbuye, tumaze okuzuula, kamba bulire kiki ekibaddewo, kiki ekigenda maso, mukama yebaziwe. Teacher Fred Kajubi Lumbuye bamulabyeko maso ku maso, ekyo kye tubadde twagala. Era omuntu gwe twesiga nkunyingi muwada, muganda wange amulabyeko. Teacher Fred Kajubi Lumbuye bamutali mu kifo we bakuumira ba foreigners, be bagamba nti balina emisango sango ne government ya Buturuki ekyogedde bulungi n'ekitegeezo nalebo nkunyingi muwada nti waliwo government ya Turkey abasajja aba UN abasajja abalwanyi eddembe bajiwoninga ne bajigamba oyo musajja wa amaanyi. Oyo musajja nagezafa, oyo musajja nagezafu n'obuzibu. Ne ba government ya Buturuki akazitoke mwagitekako ku Twitter, ku Instagram, Facebook bakawulira. Baganda bange tosanyisa social media, njagala bategeze essanyu lye nnina social media. Mwebale nnyo, mwebale dda. Ticha akomyawo ekigula luggi, era mwami Museveni nkirabo ndala kati ekigula luggi kijja kugwe, era gwe muna Uganda tozikiza. Baganda bange, Teacher Fred Kajubi Lumbuye okumanya anyumisa abasajja n'abagamba bagambe balwane, bagambe balwane baba, bongeze mu kaspidi abasajja bakawulira. Era gye bamuteeka Lumbuye, baganda bange, Lumbuye akyali mulamu, Teacher akyali mulamu. Ebimuli mu biramu bulange, tomanya bwe tulwane ennyo ne wiiki ejja tugenda kubibeeramu. Kati nno muganda wange nja kutegeza wano kukawa cheri village foreign detention center, buli kyoche twetaaga okumanya nti aliruda wa. Era bamulabyeko, ne bamukwata ku mukono, ne bakaka santi ya teacher, ne bamugamba soko okuwemu kajaribu kechigula ruji nga ya teacher. Kati this time around baganda banga akaliro tukakoze, era tetugenda kusaga, tetwayagadde babuulira nti nkunyingi muwada agenda yeyo. Kubanga ba penetrators abasajja ba enemies bano dictator Yoweri Kaguta Museveni bakozesa, babadde batambula doto do nga baagala okulemesa naye baganda bange ono bamuyita Teacher Fred of international level. Era sawa zinakubya omupiira ne kuyingira munda nti mwami Museveni ne gavumenti ye bagenda kuswala. Twabagamba nti ono bamuyita headmaster, bamuyita headmaster sawa zino, Lumbuye level gyatuuseeko ndala. Bana Uganda muganda wange, kati otusi nsobola okunywako katini nete tunywa kumalamu, tulwane bwezi zingirire omulabe. Twagala omutegeeza nti waswadde mwaswalidde ddala, neekye muyina okumanya nti eno bagiyita breaking news. Era baganda bange njo bategeeza tebinnaggwa, Teacher Fred Kajubi Lumbuye amaze okuzuulibwa. Naye kana akataddeko amanga nti mwebase banna Uganda bambereddewo, mwebase banna Uganda abali ku social media, abali ku Twitter, abakoze buli kimu, abakoze buli kimu. Naye yebaza nnyo president we Robert Kyagulanyi Ssentamu, president yakuba mwami Museveni akalulu, agambye Bobby Wine big up, n'agamba musigale ku mulamwa tebinnaggwa. Abagambye Teacher Fred Kajubi Lumbuye, era agambye yadde abasajja tebakkiriza mu nkuba ebifaananyi, yadde nkuba essimu, naye mubagambe neebaza Katonda. Teacher Fred Kajubi Lumbuye mbadde sigaleta ngako gana amawulire, Teacher amaze okulabibwako munnamateeka nkunyingi muwada. Era nja bategeeza banna Uganda mwenna abali eyo nti Fred Kajubi Lumbuye musanyufu okulaba nti banna Uganda mumubeereddewo. Era ntegeezeddwako nti awali security baagiteekawo n'abasajja ba Museveni babalemesa okupenetratinga. Okumanya akazitoke mwateekawo buno bubuloka bwa mwami Museveni babulemesa, tebwina bwe bwali busobola kuyita. Kati kino kitukagatako okwongera omuzito abeekalakaasa UK, abali South Africa, abali Luda, mwekalakaase. Bino tebinnaggwa baganda bange, kati ndeese akamwenyu mwenyu kubanga bambadde mugenda kuzirika. Twasazeewo ne tubagamba kale katubabuulire nti Teacher tukoze ki, tumulabye era nga tumulabiddeko ddala. Kaakati baganda bange bagenda ku Twitter, kati ekifo kino mukitegedde, bakiyita Kowacheri Viviriji Foreigners Detention Center.
Kati tugeze mu kirasi, kiki kya mwino kola era ticho kumufuna techunagwa kibera.